Lero mbako wa mkono municipality beti nambo ziba jirika chalide kumbaka Francis ake okulabe bayinza okumujiru baka kubango bufune muyafune tebuyinza kufumulwa mu Uganda. Ategeeza nti abamu ku be bamu abakuba zaka olubufune okufaanagana. Zake asingako nti nze namenyeka mugongo kakati n'obugulu ate zake bagambye nti ekiwanga kye kisangiddwa nga kyaseeseetuka, amagumba g'ekiwanga gaaseeseetuka ate ye alina n'obulumi ne mu nsingo. Ono yagedde n'okumisanga givunaanibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omuntu n'omukwata leero nti alina emmundu, enkya n'omugamba nti ate mmundu omusango nkuggyeko, ate aba afuluma akaduukulu ate n'omukwata. N'abako okuva mu lukiiko lwa Buganda nga kakulembeddwamu Omutaka Kiraga Jule, balamudde ku mbaka Francis Zaake, embeera y'embaka Zaake ebeeraliikiriza olw'obulumi bwayitamu. Bavumiridde ebikolo ebyeko ebyatusibwa ku mbaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Francis Zaake, bwe batyo basabye ekikwata okusitukiramu okulaba ng'ebikolo ebikulugunya abantu bikomezebwa. Embeera eno twagala ekome, abantu bakwatenga abantu mu ngeri y'obuvunaanyizibwa. Bwe bakyetaagisa kugenda mu mbuga z'amateeka tubatwale mu mbuga z'amateeka. Mu kiseera kino mbaka zaakalugutana olw'okufuna obuzibu ku kiwanga. Yomba kwa nakawa munisipalite mayo kabazigulika yenyamidde olengera ebitongole ebyokwerinda gyebikola emirimu gyabyo nga tebisoose kunoonyereza ku misango. Weewaawo n'emisango gyenyi gye babavunaana ekkulu gya kimpatiira, era nagyo tusaba munambiro DPP charges as dropping. Abyogedde ku lamiro wabadde alambula benjo ya munnakibiina kya DP John Meresebofo eyakwatibwa mitundu bya Luwa. Ategeeza nti yeeyagulwako emisango mwaka 2012 nga n'okutuusa kati bakyakola okunoonyereza. Mu 2012 bancharginga treason, mpaka olwaleero tebankomitinga to the High Court for trial, mbu bakyanoonyereza. Oluvannyuma lw'emyaka mukaaga bakyanoonyereza. Harriet Sebofu, mukyala wa John Mary Sebofu, ayinde embeera gye balimu awaka, n'asaba gavumenti okuyimbula abasibe bonna abaakwatibwa. Eggulu embeera gye balimu si nnungi. Jukira omuntu oli muntu mukulu, toyina weweebaka, toyina kyakwebikka. Ono baba bamukwasiza ebintu ebyenjawulo byebamwetikidde. N'abakulembeze b'abayizi ku ssettendekero wa Mutesa Royal University Kiruma Masaka abakulembeddwa Bugidu President Kigunda Rafati boogedde ku mbeera eri mu ggwanga. Bali ewaabwe babazinzeeko, babakkiriza kuva wakalanise wanyala ku makya bamuzinzeeko. So eddembe ly'obuntu lituubuulwa nnyo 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 mu kiseera kino. Okulabula ebitongole eby'ebyokwerinda nga tuyita mu kulaga obutali bumativu ku ngeri gye batulugunyaamu bannamawulire. Basabye gavumenti ekkiriza abantu bonna bakwatibwa okuyimbulwa kubanga ensonga ezabakwasiza byabufuzi.